Omwaka 2023 gwe tukomekereza olunaku olwaleero gubaddemu ebisomoozo eby'enjawulo abagufuniddemu ebirungi bangi. Abali mu mulimu gw'ebyentambula b'omwaka guno bagwevuma era bagamba nti tegubakoledde kuba tebalina kalungi ke bagufunyeemu. Mafuta gali waggulu, bonna mukimanyi. Ate gali nnya, gali. Ate nga ffe tuyinza kwongeza bisale bya musaabaze bwe tuba twagalidde. Tuyinza kwongeza bisale bya musaabaze bwe twerowoozezzaako. Mujjukire kati ffe okwongeza ebisale tulina okulungamizibwa gavumenti. Era tumala kufuna lukusa okuva Minister of Works kati mwongereeko kuba temwongerako. Ate abamafutako tewali abalinako buyinza kubagamba nti kati temwongerako. Bano bagamba nti ebbeeyi y'amafuta okubeera waggulu nga bano batuuka n'okwagala okuwummuza ebidduka byabwe olw'ebbeeyi y'amafuta. Amafuta gasobola okulinnya ne ga liita neyongeramu ssingi nga 5-5 naye nga nze omusaabaze ebbeeyi gye nali mufugira gye kyamufugira ogenda otula wansi okwata kalisuleeta nga kyobala tekivaayo nandukubidde gavumenti omulanga n'abantu bannaggaga basugula amafuta babereke ekkomi oba n'okulambikibwa oba n'okulungamizibwa bbeeyi gye balina okufuniraku amafuta. Abamu bawalirizibwa okwongeza ebisale kumpi kubikubisaamu emirundi esatu kyokka ate bo abasaabaze ne basalawo okwesonyiwa ebidduka olwo nno ne batambuza ebigere. Ku nsonga eyo bagattako embeera y'amakubo mu Kampala agajjudde empompogoma ge bagamba nti gabakaddiyiza emmotoka zaabwe mu kiseera mwe zibadde tezinnakaddiyira. Ziyina entondo bw'ogiyisa mu mazzi ng'efa esipeya wa bbeeyi, bw'ekuba ebinnya ng'ekyanfala n'amasannyalaze esipeya wa bbeeyi. Kiringa ekijjo okutulemesa okuyimirizaawo omulimu guno obulungi okuweereza bannayuganda kubanga bizinensi bwe tugikola tuteekamu kingi. Bano bongedde ne bategeeza nti basiba magalaji nga bakanika motoka olw'okufa entakera olw'embeera y'amakubo. Badereva tebakyalina mirimu olw'ekinnya ekiri ekyoteera bagobeddwa motoka zikutuse ziweddewo. Kinajjukirwa nti waliwo n'omwoleso gw'ebinnya ogwategekebwa ku mitimbagano nga bannayuganda balaga ensi ekibuga Kampala nga bwe kifaanana. Bano baagala gavumenti ekole ku mbeera y'amakubo mu kibuga kitaase omulimu gwabwe kuba bakolerera bamakanika. Era baagala ebbeeyi y'amafuta gavumenti egitunuulire n'eriisa ejjoji kuba buli kimu kitambulira ku mafuta kale nga bingi ebijjogootaana olw'emiwendo gy'amafuta okubeera waggulu. Enguudo nfu n'obuga olunaku lulamba ngaolyanga agendedde mutukula n'abagaga bagatugoba lwa nguudo bannange singa gavumenti etuyamba ne tukolera enguudo kale bava ku mulamwa bwe bagenda ne balingiza ebitabakwata kati twaweerezebwa obutimba kyokka ate ffe gye tukolera ate wafu. Embeera y'obubenje ku makubo naddala ku luguudo lw'e Masaka bagamba basobodde okwenyigira mu kubulwanyisa nga wano we bakowoledde baddereeva okweyunira yafeesi zaabwe bongere okulungamya omulimu gwabwe. Twakwata ebiwandiiko amanya g'abadereeva bakolera e Kampala mu masiji ag'e Kampala ku Masaka n'ab'e Masaka okweta Masaka bakolera Masaka Kampala ne tukola registration y'abantu abo okubategeera okubamanya bebani abatuufu nga mukyo tuno tuziyiza obubbi n'envuga embi ku nguudo. Oyogera bogezi motoka namba yaayo netwega nti evugwa dereeva bwati netusobola okumugambako kyemba mulaba obubenje mweno festive soon gitubaddemu ya Christmas obubenje ku Masaka Road bukendi. Tone Mayanja yabadde ku Radio Delta TV amasukkulumu.